tu vas déo, bien tu viens là, bien la masse, les madame nous doit aller là, tu, mamie va dé, ta sablonge, cause, va dé arara, bali va mourir ma covid, so, oui arara, va dé ta, nga omani te brade wa covid, beaucoup les télo kubanga ta sablonge, parce abadde wiki namba nga tumujjanjaba nayo kiro ky'olwaleero zabadde ssaawawo nga ziwera mwenda ne tugenda mu ffe twadde twatuseewo before 9 bagezaako abasawo kye basobodde naye ekintu ne kigaana nagaana okudda nayitawo buyisi singobuzi obwava kuba mugemando simanye nawe simanye kina kyasibye kubanga kuwe chavera kubanga tayali ubi naye kuba yegemesa atuyatandika kuba ubi pola mpola bwatu kati agensa wada tukubira simu naye gede naye nakonga bili ku WhatsApp na ngamba agenda kuwa bulungi abadenga ko oxygen kuba yatuka mudwali ade ko oxygen mami mami abadde strong nnyo nti abadde tatuleka kulowooza nti tagenda kubeera mulamu buli kaseera abadde nti ne babadde ku kitanda nga tuzaamu amaanyi nga tugamba agenda kukola ki agenda kuwona so naye Katonda watu weyasazeewo kituufu mami abadde mpaji nnyo kuffe n'okutukuuma nga tuli bumu naye tusuubiza bafaani baffe n'abantu abatwagala n'abantu abatukkirizamu nti tugenda sigala kyekimu tugenda kyesinga omusanyusa yonna gyali tulaba nga tuli omu nga tukola kye tulina okukola kyekisinga omusanyusa nkya kakiri ku Hoima Road kuno olugudo nyini Nansana Kakiri ekitalo nnyo ekya muganda waffe amannya agange pichiwa topista sali nze mama w'omuyimbi Bobby Rush nze mwitira Peterson kitalo nnyo twalabye nnyo ne muganda waffe bambi kama ya mtutte naye tewali kyakola eyo yenteekateeka ya Katonda mukama amuyambe amuwe ekiwummulo ekirungi bambi abadde mukyala mulungi ayagala nnyo abantu kibi nnyo era kitalo nnyo bambi nalonga abadde akumakumanya abaana baffe nga ddala maama yennyini omulungi bambi omukyala abadde ayina omutima omwagazi nalongo ng'ayagala nnyo abaana ng'afaayo nnyo bambi nga yatwala ekifo kyabamaama nga mukyala mulungi nnyo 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 naye tetulina kyakola enteekateeka ya Katonda tumusabira mukama amuwe ekiwummulo ekirungi kale nze nasinkana naye emyaka nga ebiri nga emyaka giringa ebiri kati okumusinkana obulungi tubadde tubeera na buli mwaka olunaku lwe tusisinkana n'abaana baffe ne tusaba ne tubeera wamu ne tulyako wamu naye okusinga nze we nsinga okumutegeerera ennyo nga wetugambye era tamala wiki nga takubidde simu sili si Julio si Bobby osegeera nobutamanyi nga ffe abalala bonna bakubira akubira mami wange akubira mami wa like bingi sagala sinabyakusinabitunza mwogerako naye nga mukama mumuze mirembe.